Saba minister Robin Nabbanja asomozesa abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okubeera ekyokulabirako mu kutandikawo ebintu ebivaamu ensimbi ebinaleeta enkyukakyuka mu ggwanga. Nabbanja bino abyogedde bw'abadde aggulawo omusomo ogwa wiiki ebbiri ogw'abakulembeze okuva mu disitulikiti 11 e Kyankwanzi. We are here to make them understand their roles. We are here to make sure that we are moving in the same direction. We have always come here. Cabinet was here. Ategeezezza nti abakulembeze bateekeddwa okuyamba ku bantu okweggya mu bwavu naddala nga bakola ebyo ebiyamba okusitula ennyingiza zaabwe okuviira ddala ku maka. Okulaba nga bakola ekyo kyennyini kye basaanye okukola. Ate nabo okuba ekyokulabirako. Okuba ekyokulabirako kitegeeza nti bwoba bantu bagamba okulima emmwanyi, nawe olina okuba ng'olinawo w'otuuse. Si byagamba mwe mulime emmwanyi ateze kangende mu bbaala. Agamba nti kati gavumenti yatandika kaweefube w'okutendeka abakulembeze basobole okukola n'amaanyi mu kutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Kiri kyakulaba nga tubangula abantu bano okukola emirimu gyabwe, okumanya ekyokukola. Naffe mu kabineeti oba yajja wano oyagala ogaite tumanyi kyakukola. Naye okwejjukanya kikulu. Agamba nti okubangulirwa kuno kuwagiddwa Pulezidenti Museveni, baminisita okuli Huda Oleru Obason ow'ensonga z'abaazirwanako ne Jennifer Namuyango ow'ensonga za Bunyoro beebaziza gavumenti olw'enteekateeka eno egendereddwamu okuyamba abakulembeze okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe. Provided programs to transform our people socioeconomically, the PDM, the NEOGA, the Youth Level Group, Women Fund, now we have growth. Abaka ba parliamenti okuva mu disitulikiti evudde abakulembeze bano abeetabye mu musomo bagamba nti ekikoleddwa kya nkizo nnyo mu nkulaakulana y'ebitundu. Which is the vision as far as the president's office is, but it underpins the general overall vision of the public for Slovenia, where economic transformation is key. And therefore, we need to follow suit. Bafudde mu disitulikiti okuli Kiboga, Masaka, Hiyumbe, Kibuku, Kabale n'endala nga n'abalala abali e Kaweweta bavudde mu disitulikiti y'e Nakasongola, Gomba, Mbalala, Kalungu ne Mbarara City. Okubangulibwa kuno okw'okumala ennaku 11 okusuubirwa okugwa ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogw'omwenda era nga kwategekeddwa ofiisi ya Ssaabaminisita ng'eri wamu ne Ministry eya Gavumenti ez'ebitondo. Ismail Kasoha yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.